Abasuubuzi b'omuceere oguva e Tanzania ge bakaba ge bakomba olw'ekitongo ekiwoza ky'omusolo URA okubawa omuceere gwabwe nga URA egamba nti bakukusa omuceere ogw'ekika kya Pakistani mu kifo ky'ogwo ogwa supa bano nga bakulembeddwa mu ssabawandiisi w'ekibiina ekibagatta ki Kampala Student Association Robert Katongole bagamba nti kati ssabbiiti eweza ennamba ng'emmere yaabwe ekwatiddwa ku mwale Mutukula. Uganda Revenue Authority egamba nti omuceere ogwo guli mu muceere gwa Pakistan, tukukusa omuceere gwa Pakistan guyingiza mu ggwanga Uganda Tanzania. Batandika okujja ku samples olwokuna oba wiiki ewedde ne batugamba zijja mu laboratory e Nakawa. Okusinza ku tteeka ly'omukago gwa East African Community, ebintu ng'emmere bigiwako omusolo ebitundu mukaaga ku buli kikumi. Atenge vebu na yijibwaki bitunu samu bitano na katikumpi nabo bibagala basasule. Katitika mawanga gatu aga federated Mr. African Community Uganda, Kenya, Tanzania na aga izigatakura ni gakili zikanyake chigambe chiti wa meliko kwa mawanga kakakola Mr. African Community katike kwa katikudo kusasula misoro nina kusasula wili wa wili mitakisi katika 75% mchede kuhina certificate of origin Tanzania nizo chuchi imidako. Kati kuno kwa East Africa, Europa tu Afrika ekyalo kimu, wakubera ku sente ntonotono. Ate Pakistan yabera ku bei nene. Mu byemisolo, okitegeera. Era waliwo abakuleeta. Ono nga yegatiddwako sente w'ekibiina kino bagamba nti kati abakulu babateddewo okukwakuliza okuta emmaali yaabwe kyokka nga ejjuddemu obulippo bungi. Ffe tubagamba nti tetugaanye kye mugamba tusasule miliyoni 10 tukole endagaano. Naye ani agenda okugoberera omuceere ogwo nga mugukobe nga mugukebera. Ffe tunaamanya tutya nti bye mukebedde bye bituufu. Bwe nkuwa cheke ya miliyoni 10 nze ne ngenda ne ntunda omuceere gwate n'omala ku Uganda nga bwe emidde n'ogamba yali Pakistan. Nawulira kakati mba neewozaako ntya nga n'omuceere namala dda okugutunda. Bano bagamba nti bafiiriddwa ensimbi zaabwe nnyingi ng'emala eri ku nsale Mutukula nga katembeera ebayinze. Nti enkuba etonnye ennaku zino yonna tugiraba emmotoka eyo buli webanga eyemirimu amazzi nagaomuenkuba n'egikubako amatunukwena bwe gasobola kuwanirira mazzi ago lunaku olusooka lunaku olwoku era amazzi gamala ne gawaguza negayimira omuceere. Omuceere buli gutuukamu amazzi ekisinza okutabula abasuubuzi bano be bakulu obutasooka kubeebuuzaako nga bakola ebikwekweto nga bino kyokka nga bulijjo bazze batambula nabo. Tutambula nayo tumanyi tebaatuleetera kutu tebaatutegeeza ekintu baakola nga baguuna okola ambush. Tukitegeddeko nti ekitongo kiwara kibayisa olunaku lw'enkya ku yafiisi zaakyo okusobola okugonjola ensonga zo kyokka nga abamu bagamba nti era mpawo kye basuubira. Haruna Luwangula, Delta TV, Amasukkulumu.